Muntegeera kyeŋŋamba? So si ddiini, si ggwanga. Singa ggwanga lyeritugata, singa nze abanwanyisa si Baganda ne mubalaba. Kituufu. So omulamwa tuku understanding. Baganda bange, nze bw'oba oyagala okunkolera ekinansanyusa n'ekinansanyuka nnyo kugwewaleka nga talina nakyeyebikka n'ekinasanyusa abantu kwe kusigala ku nsonga eyo entuufu. Awo nange nja kulwana ne bananzita, nja kumanya nfiiridde ekituufu. Naye kirinuma nnyo nemwerabira omulamu ogwo. So kyekyo kyembasaba mukijjukire nga all the time nemwogera ebyamagezi nenzire nenvima ne bagamba, "Ah, Kyagulanyi yakyajinga abaana, Kyagulanyi yakyajinga generation." Nange nengaziwo edakiika 2 ngaobikujaga bavumanze bagamba, "Olaba Kyagulanyi byabagamba." Ate nga munange kinkalubiriza obeegaana, newankubadde amazima gali nti sinze mbatuma, sinze mbatuma. Nabagamba mwe mwogere ekituufu. Ebiseera ebimu mwe kyemulabanga ekituufu muwakana n'okuwakana nange, naye nga that is your freedom. Nze kyenjagala, nze nga mbagamba, tuli bakozi bammwe, hold us to account, but not in an egoistic way. Bino si byakuwangula nti nze nsinze nolaba n'okulaba nti kati mubutuufu ekituufu tukirabe. Naye so ekyo tukyetekemu, baganda bange, kijja tutambuza. Njagala obbawo essuubi, njagala obbawo essuubi. Muli eno mugenda ne mulaba nga batwetoolole ne mugambo bakinaasoboka. Banange, ekisoboka. Abasajja tubagonzeza, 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 naye tebana breakinga down. Temukuba nangalo, temutawana kuba ngalo. Yes, tubagonzeza. Yes, Museveni tumusesebudde. Naabo ba dictator bwe muba temukoze paka kasembayo kumuwunzika, ne bwaba bali kaleberebwe kati kaleberebwe ayinza okumalawo emyaka egiwera 10. Mugabe mwamulaba ng'atambula bw'atalinga agenda okumenyeka. Obukulu bw'ensonga ey'okununula eggwanga buli Munnayuganda alina okubutegeera. Tetuli mu kusika muguwa. Bannankyukakyuka balina ekizibu kimu nti baagala okununuuza kino nakiri, so nga ate Uganda erina ekizibu kya nnaakyemalira nti ali kalebwerebwa anaatera okubeera ng'atondookera ddala, kubanga ye waali ebintu bimutabuseeko. Naye ate olw'okuba alina amagye n'ebirala n'abo kwegamba abakyayagala okubeera nga bakyaluma kagaati nti awo ayinza okukulungulawo emyaka singa muba temwegendereza. Kale waliwo abantu bangi nnyo bendabye abaali mu struggle 2020, twali ffenna 2021, kasita Byabakama yalangirira ne batandika ne babula nti kakati ne batandika okubeera nga basala Robert Kyagulanyi Ssentamu ensobi, atalina gwe yali asse, atalina sente za muga musolozi yali alidde. Baabo abamu bali taken up n'amawanga, oyo Muganda, biki biki, bonna babuzaabuziddwa mu ngeri efaanaganako bwetyo. Naye ensonga yakutegeera mulamwa butava ku mulamwa. Ensonga si ya mawanga, ensonga si ya ddiini, wabula ensonga ya Bannayuganda bonna kununula ggwanga lyabwe. So nga Museveni ayebye, ye okuyeba ayebye, era waali essaawa eno ebintu bimutabukiddeko ddala nti ne gye bagenda okukampeininga yonna abantu baŋoola baŋoole. Museveni kampeyini aziwummula bw'aziddamu, awummula bw'addamu. Ennaku ejula okumutta ku mutima talina kyakukola, alaba Bannayuganda baamukyayira ddala. Yonna gy'agenda n'abantu be gye bagenda okukampeininga, Bannayuganda babagaanye, babaŋoola buli kye boogera, "Olimba, mulimba." Wabula factory Kaakati omukulu oyo ng'ali eri mu Banyole bw'atyo nga buli kyayogera baŋoola muŋoole. Jjukira nti abantu aba wansi mu biseera biri baali babakwata obujega era nga beesiba bisanja, nga beesiba ebisanja, bakazi batu ne basajja battu ne batya nti buli amazina. Naye kati waalabye ye yeesiba ebisanja, kyekikulaga nti Museveni waali essaawa eno gamubugumye era akakasizza nti akaliro nga k'amaanyi, era n'abantu be nsuubira okuba ba flag bearers aba NRM we bali essaawa eno bonna batuuza ya lukugunyu, bonna baatiddetidde dda, kubanga olaba mukama waabwe yazigendamu kampeyini nga bw'aziddukamu bw'aziddamu mu ngeri y'okwekaza ndowooza, naye n'atuuka ekiseera n'akkiriza nti kale musombe abaana b'amasomero ate naaswala nti sirina bantu. Ne batuuka nga bamutunuulira butunuulizi bati terira ati asaakaanye okuleka okuŋoola obuŋoozi. Kaakati munnange amaanyi ga Bobi Wine go weegali, era nsuubira okuba nga abaamunyooma bonna kati batandise okukakasa nti ddala mu butuufu kaami katono okanyoomera mitala wa mugga, naye ono yajjira ddala tegwali muyaga buyaga nti gwakya, gulabika gukyakuntira ddala ddala ddala. Bobi Wine ne bannabyabufuzi bennyini be yasangamu basobola okuyita ba traditional politicians, nabo abasinga wano mu ggwanga yabayitako. Bobi ali ku level ya kuba president wa Uganda. So at the moment you cannot compare him with any omugiragiranye ne bannabyabufuzi batono nnyo mu ggwanga lya Uganda. Eyo level kwali ng'avuganyiza ku ntebe esinga obunene mu ggwanga, omuntu azze azera ekibiina kye kipya, ataddewo embeera n'ayanirizibwa n'afuna n'okuganja okufaanaganako bwe kutyo, gwe ne woba ng'omugoba otuuka n'oga nti ono agenze kamute oye Bobi Wine. Ago ge mazima agakaawa, amazima agakaawa geego, naye nga ge mazima nti oyo ye Bobi Wine omukulembeze w'abantu gwe beerondedde ne bamufrontinga, nga be bamwerondedde be bamwesunsulidde, ataliiko kugamba nti azze abeesibako abannyonnyola ennyo akola atya, nga byayogera byebyo era ebiruma abantu era bye bakkaanya nabyo. Ye Bobi Wine, ye Robert Kyagulanyi Ssentamu amutankana yenna, kitegeeza nti oyo munnange aba tategeera bukulu bwa nsonga, era aba abeesinga ku ebyo madiini, mawanga, ggwanga, si wa ggwanga lyaffe, oyo Muganda, oyo si wa ddiini yange, oyo simanya muyimbi buyimbi, bino si byabayimbi. So nga ate era bw'obeera Munnayuganda olina okubaako ensibuko. Omuntu nga talina byafaayo aba talina makulu, ekyo njagala okikubuulira. Omuntu nga talina, tobulabanga wano mu Buganda tulanya nti nze jjajja wange ye gundi yeebase egindi, taata wange egiri yeebase, ebyo byonna. Era waliwo akatambi kengenda okuwa maaso awo omuntu omu ng'ayogera ku bintu ebyo, okitegeera. Kale kwegamba bano ekizibu kye balina nti okulemererwa kiri boonoona, bano beetegefu n'okutta n'okudda mu lutalo, kubanga obusungu bubatta, beewera bagamba nti waakiri okufa, waakiri okufa. Kaakati muganda wange saagala kukonjera nti kati babyogererawa, olimba ng'oli eyayogedde eri ebusoga ng'agamba nti Bobi Wine yagamba nti nno bw'atwala obuyinza agenda kutemako Museveni omutwe, bamugamba olimba, kuba abantu baabiwulira. Era wano bwe nkikunnyonnyola ekyo kyagamba ani eyakyogedde. Muganda wange, muganda wange oyo omuwulidde nti oba kuttiŋŋana waakiri kujja kuba kuttiŋŋana, naye nga beddiza Greater Luweero ne Masaka bagyeddiza. Naye nga weebuuze nti mwajja mutya okukyayibwa, biki ebyabakyayisa? Kitegeeza nti abantu okujjulula endowooza zaabwe musango waakiri okufa. Kati njagala ojjukira ensonga y'ebijambiya. Olaba nti bano be baleeta ebijambiya be baabiteekayo. Olaba abantu be bakola ki? Olaba nti abantu b'e Luweero okubonaabona kwe bayitamu n'okufiirwa abaana baabwe n'engeri gye byerabirwamu, bano bakugamba aba NRM nti oba kuttiŋŋana kuttiŋŋana. Kakati abo bantu ki? Bantu ki abo? Naye abaana bamaliridde. Abaana bamaliridde buli wamu era boogera kaati ku gurawundi, ate nga boogera ebintu abantu bye bakakasa nti bituufu ku gurawundi. Abo bonna abavubuka abali eyo ab'emotyamotya muba mukoze ensobi nnene nnyo. Mulina okwatulira abantu ne bamanya nti ddala eggwanga balifuze bubi, era abavubuka mwetaaga okubeera nga mulikireminga eggwanga lyammwe. Tetutanyonya memba palamenti amanyi Museveni. Aa, tunoonya asobola mugamba bimulemye annyuke. Tetwetaaga mugamba nti tumuweeweeta abeeko. Omusajja ku kibanja ky'emyaka ena bw'oba tolinaako ky'otunda, ow'emyaka ena n'ajja n'agula kuno n'agguza emmere, oba weetaaga kusenguka. Kati ffe tuli ba myaka ena, naye kye tuboogeza mubiwulira. Ebintu mwalinga temubiwulira. Beringa batya okunyiiza omukulu. Ffe twagala anyiiga akole ky'alina okukola, atuviire obudde bwaffe. Obudde bwaffe. Obudde bwaffe. Olwaleero njagala kukubuulira, toyinza kubanga Kyagulanyi akuli ku mutima ate n'olonda abo bempulidde. Kuba obaagaza ki? Kuba obaagaza ki? Era bwe muba nga muli wano muli ku ekyo, muli ku kikya. Tulina kutereeza kuva wansi. Wansi tutya? Bwe tuba tuleeta kati mutandi ate oba ne ssentebe w'ekya n'akuuma bo watwagalawo wa Nuupu, ate ng'ogamba twagala birala. Ebyo bye njagala obbasaba nga tuli mu dduwe. Manyi bulungi kati nze nina omupiira, buli atunula nze gw'atunuulidde. Mbalinze mwe mubakole. Badde waayogedde nga mubadde mulonda abanafu. Nze nasabanga nnyo bampe b'amaanyi, nze siwangula munafu. Mwe mulondeyo gwe muwulira eyo ajje mu maanyi ge, naye tukamwoza akawulire. Ate twasanjazi ng'oleeta giraasi. Twasanjazi ate oleeta giraasi obuukabuuka nayo. Ebyo bye njagala obbasaba abatudde wano. Nabaddewo bulungi mu nsi ng'etambula. Palamenti njala gibagamba walibyo bye boogedde. E Luweero tetukyetaaga minisita. Mumbuuze lwaki. Bwe mba bamenyera be tubadde nabo twabamalayo ne tubafuna, tubulako katikkiro oba ssaabaminisita. Naye twaliko ne baminisita b'enguudo. Kolansi yatuuka ludda. Mukama wa Byandala yali minisita w'ebyenguudo mu Uganda. Kolansi ekalule bwe yali ayita ebbangu yalibadde tatuuka. Waliwo alaje mugaano tuuka, waliwo ekimulobera okugamba nti olwa wano lutuuke. Se mukadde waffe Nakaba byoyogedde nsanyuse nnyo okuva mu ggwe. Naffe bwe batugamba tugambe muzeeyi, ate nammwe abaliyo bwe mutuma ffe tetumanyi kyakukola. Mumuwa amagezi, mugamuwe. Yensi kati eri mu bavubuka. Atuweemu alabe. Nze wano obwemupimbu kyanga mbeera n'emikolo ena nga sikooye, naye kati yakuba ogwo eddakiika nga n'agendako mu kiyigo. Ajja ensi eri walala. Kati oyo olwaleero tayinza pulaningira ffe. Ebyenjigiriza wano baminisita tubadde nabo. Olwaleero era mujja kwebalamu eko eyo. Olwaleero tubadde ne minisita w'amasannyalaze wano endaga atuuka Saida Bumba yava eno. Ebyenfuna Saida Bumba yali minisita wa finance. Eno ki ekyakyuka? Olwaleero tubadde ne minisita Kisamba Mugerwa, yaleka yendowooza atuwadde ebitooke kwe tukyali emmere, naye abo baminisita kukyanga kulaba ng'oli amuddusa kyenda naye asuulebwa akati, tulabe gye tutwala Uganda. Awo wendi njagala basiima okuba nti zino zenno nezikyatugatta, obuwangwa bwaffe mubunywerereko. Ndi mutabani wa Deriki Lukwago Mukimanyi mulamu, ndi muzzukulu wa Yosefu Kafeero Ddubu Mukimanyi, ndi muzzukulu wa Malika Aliddeki, ndi muzzukulu wa Kibula Amazzi, nva mu luggya lwa Malika Aliddeki, nva mu mutuba gwa Ggubya, nva mu lunyi lwa Kasambula Manda e Kabembe, nva mu ssiga lya Kisambu e Busambu. Jjajjange owa Kasolya ye Mugema n'eddira Nkima. Maama wange ye mugenzi Naziwa Efulance agalamidde e Kalwe e Bulemeezi. Obuuyi obwo muwala wa Muyanja Jasper agalamidde e Nnaalongo. Obuuyi obwo ndi wa Nnyonyi, be bampa ebbeere. Ennono zaffe temuzeerabira, kino kye kitufuula ekyenjawulo era temuzisuula, kye kitulese wano. Mwebyo era njagala bakakasa nti nga tuli mu Buganda waliwo bye tulina okukakatibwako okubeera, temubyerabira. Museveni ne banne bazze batambuza enjogera egamba nti mwalonda omuntu atali wa NRM. Kakati omukyalo oli atugambye nti ku guno omulundi baagala okuddamu okuclaiminga Luweero ne Masaka, waakiri okuttiŋŋana, waakiri okufa, nti abakyaliisa ebijanjaalo empiso. Kati ekyo kiri awo. Kati munnange omukyalo oyo Namuganza yabadde abyogera, era ne nkutegeeza nti eyo gye bakaayanira baalinayo ku upper hand, era abantu nga babatendereza nga basuubira okuba nti bagenda kubaddiza ebintu byabwe bye baayonoona, kale baleme kubeera nga baafiirwa abantu babe ku bwereere, omusaayi gwatumukera bwereere. Naye obuwanga bw'abafu Gen Museveni obwo bwo yabufaako nnyo, bukuŋŋaanya okubeerawo era nga babukozesa nnyo nga ekitiibwa gye bali okulaga oba n'okutiisatiisa abantu. Kugamba bakireetera mu mbeera ey'okulaga obuwangwa obwo nti balinga abatendereza nti bali abantu oba bayamba nnyo bana abantu okufa, kumbe ekyo bakiteekawo bo ng'okutiisa abantu okulaba obuwanga. Kati Luweero kye yafunamu buwanga bw'abafu, buwanga bw'abafu abataaziikibwa abali awo, osanga n'emyoyo gyabwe giri awo gibolyana, empewo egitta tegyaziikibwa, engumba amagumba tegaziikibwa. Naye omwami oyo amenye baministers abazze nga babaawo e Luweero, abazze babangawo e Luweero, Nadduli gwe siwuliddeemu, naye bo bennyininyini ne Nadduli essaawa eno akyakaaba, era gavumenti eno agyevumira ddala, ate ye akoledde mu loosi n'okutuuka okufiirwa. Yagamba afiiriddwa, yakafiirwa abaana 5, Jakana Nadduli yakasembayo okufa mu struggle eya Museveni. Ya abaana be aba bonna balugenze, talina naye kyabala kiri awo, kyokka ate nga n'enguudo si nkole, so nga ate Luweero ebadde nga ne baminisita Museveni baalonda. Kati essaawa eno Nupu ng'ezze bajja kukakasa mbu mulonda nti ababaka mbu abatayogerezeganya na Museveni, mbu abatagenda mu ofiisi ya Prime Minister, oyo kasasiro babalimba, kubanga ne babaka ba NRM gye bakiikirira nayo enguudo mbi n'ebirala byonna bibi, ebyobujjanjabi bibi, byonna bibi. Eno gitwale nga failed state system envundu eyatusala, yatusala ye yatusala. Bizonto nga bulijjo bwe bityo nkugezaako okukola summary ku ebyo ebibaddewo mu wiiki eyo mwe tuyingidde mu independence n'ebirala, ne Museveni okubeera nga munnange akalulu kamukeesi akavaamu bw'akaddamu okugenda mu kkooti ewa Dr. Kiiza Besigye, biki ebiriyo ebibaddeyo n'ebintu ebirala, ne ba presidential candidate muganda wange engeri gye bali awo ebintu bibatabuseeko okuleka presidential candidate ogu abantu gwe bakkiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo wewali obukulu bwa protest vote, wewali obukulu bwa protest vote, amaanyi awo wegava n'omutima gw'olina okubeera nagwo okusinziira ku ebyo munnange byonna ebiriwo, kubanga twagala okuka ku ground tukulage ebiki ebiri ku ground. Bwe mbeera wano ne njogera obwogezi oyinza okugamba Uganda at Large alimba, mwe mulina nnugu yammwe, naye abantu bagamba ki? Biki ky'olaba? Kale protest vote naddala mu kaseera kali ak'okulonda olunaku olwo, gwegenda n'omutima ogw'okubeera nti ogenda kulonda oyo gw'omanyi atali mulala Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala bonna abali mu umbrella, abaliko akabonero ka umbrella. Togenda ng'oyambadde t-shirt ya NUP, aa, gwegenda ng'oyambadde engoye zo nga bw'ondaba wano, otuuke wali era osirike kubanga bajja kwekwasa. Ee, nakugambye nti kabe kasinge oyinza n'okufunayo t-shirt ya yellow naye nga si ya Museveni, nga teriko kifaananyi nti Museveni, ee, n'obeera awo oba ekikoofiira nga bw'ondaba kino nga kya yellow, kumbe oli muli bw'oti, kubanga tulina kubeera bagezigezi. Kati bw'otuuka wali munnaye bakuwadde ballot paper, bajja kukwasa ndowooza 2 ku lunaku olwo kwe tulondera ba MP ne president. Kakati olwo munnange bwe bakukwasa gwe jasiraba erinnya nga bw'oliraba awo lirisooka, ekifaananyi ne kiddako, ate nga akabonero ne kaddako, then mu box omuli tick nga bw'olaba awo n'ogenda okuteeka tick. Kakati n'ow'ekinkumu agenda okukozesa ekinkumu ku musitalo ogwokubiri, era bw'otyo bw'okola nga bw'olaba ekifaananyi ekyawo. Kakati totiikinga kusukka kabookisi oba kuteeka kinkumu kibuuka akabookisi ako, kubanga akalulu kagenda kubeera kafu. Ate era togenda mu bifaananyi by'abalala kuwandiikamu comments, comments oba okuggyamu amaaso, okumutungulamu amaaso Museveni olw'okuba olina obusungu. Aa, era tomulangira muganda wange, ee, tomulangira namukadde gwe okaddiye nnyo, ee, akimanyi. Ee, kaakati munnange ebyo tobimulangira, gwe just kola kyakuleese umbrella. Tolonda kintu kirala kyonna nti oba omubaka ono anti ye kaakati emunnange mulungi newankubadde wa NRM, ebyo tebiriiyo, tobigaanyi kubanga nabo tebajja kukikola. Kakati muganda wange eyo protest vote, era ggwe ku lunaku olwo bamala okulonda ebisigadde byonna olina okubeerawo n'okuwuma era n'olindirira, era obubonero bwonna obulaga nti nakalulu bagenda kukabba bwonna mwabutegedde. Ee, kasobola banga tanza okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu, bamusibye, bakoze batya, bamusibidde aliko house arrest, gwe manya nti kakati balina kye bapanga okubeera nga balangirira. Intaneti bajja kugijjako n'ebirala byonna, tujja kubeera mu kizikiza, mukimanyi. Kale munnange embeera bw'etyo yonna mulina okubeera nga mugyetegekera nti abantu bafuddeyo nnyo. Ntera okwogera ku mukyala wano Mami Kevin, omwogerako nnyo kubanga nina obukakafu nti afuddeyo nnyo ate ataddemu nnyo, n'abalala bangi bataddeyo. Kakati yambako ku bantu b'osobola, ba foot soldiers b'osobodde, togenda kuyamba bonna, wabula gwe gw'okwasizza yeeyooyo, n'abalala bajja kukwata ku balala n'abantu abalala bonna bonna abetanira enkyukakyuka, gwe gw'osobola okulaba nti osobola okumuyambako. Ngenda kulekera akatambi akabizonto era nga byogera ku nsonga ku mawulire nga bwe gabadde bwe tuyingire mu wiiki eya independence. Muganda wange Gen Museveni akalulu kamukeesi akawummula bwakaddamu obusungu bujula okumutta. Ebibadde mu kkooti ewa Dr. Kiiza Besigye nga alangira omulamuzi n'ebirala mu katambi ka bizonto kano katuwadde summary ate nga kanyumidde nnyo. Kale yensonga lwaki nkakuleetedde, tusinkane mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda at Large. Mukama Katonda akuume. Era nga bulijjo tuze okugikuwa nga bwebadde mu sitayiro yaffe. Mwebale nnyo kutulaba. Obwemwe mugukoze. Kakati ffe tuddako. Tutandikire wano. Wiiki eno ewedde ebaddemu ebbugumu erya politikisi anti campaign, abeesimbyewo awenja buli wamu banoonya akalulu buli ngeri yonna. Abali serious twakalabako omu era si mulala, omwami Bobi Wine. Amaanyi g'alina mu kuwenja akalulu tewaliiwo agalina kubavuganya nabo. Wiiki eri eyaggwa yakonkona Busoga yonna n'agitalaaga wiiki emu bweti nga tawummula. Tawummuddeemu. Buli lunaku ayigga. Ate ekyenjawulo bw'aba atambula awa eddakiika 3 atwala essaawa 6. Buuza nti lwaki? Owange lwaki? Mbu poliisi kyekola bw'aba agenda wano tajja straight, bamwetoolooza, mbunna bamuyisa wala ebbalibbali mu binnya ebingi ewatali bantu. Olumu ayomba nako, poliisi tewulira. Olwamala Busoga yalumba Buganda, Mityana yawedde, Kasanda yawedde, Mubende yawedde, Nakaseke yawedde. Kwegamba tumulaba ali serious. Wasimbye amakanda bw'aba ng'ayogera agamba nti nno wakwatira entebe ebya PDM tubyerabire lumu. Tayagala PDM. Maama maama oba yamukola ki? Awo naffe tetumanyi. Buli wonna walaga mami abeera wano. Kano nno akalulu tekajja kuzannya. Ono omukulu ono bwe twogerako kati ali serious, erya serious. Ye mwami Museveni leero atusoledde. Bw'atambula leero enkyasiiba waka, tetumanyi kyabala, alinga asaaga. Bwe yagenda e Luweero enkeera yali waka ng'agamba akooki. Leero kuwummulamu. Bwe yaddamu olulala n'agenda epakwaki Bakenzo gye bayimbira nga tewali abamanyi, baakanda kuwuuba ate tebabaliiko. Abange gye muli tewali addamu, muwuube buwuube nga tewali awuuba. Eyo olwavaayo enkeera n'awummula. Olwamaze okuwummula independence nejja era nalwo n'ayosa awummula okufa. Oba lwaki kiri kityo? Mu butuufu tetumanyi. Ye mwami Mugisha Muntu ate ye atulemye, tewali y'omulaba nti wuuno ayogera. Bwe twamulabyeko yagadde mu West eyo twalabyeko mmotoka eya pick-up ng'eriko abamukuuma, ye tetwamulabyeko. Mpozi emabega wali bwe twamulabirako ng'ali wano mu kibuga asabiriza ssente, omusajja yasaba ne twewuunya nnyo, asaba n'enkumi 2. Bannange twali nno tumutya nnyo olw'obukambwe bwe, naye essaawa eno ebintu by'akola no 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 no, aswaza buswaza, tetumulaba waali nti anoonya balonzi. Kinki kati mwami Mafabi ate ye tumulaba atera okutambula ate tasabiriza, abamuwa obubuzi n'obukoko obuganda abeera tabasabye, baleeta buleesi lwakuba kurawudi tasukka 7, naye buli wadda asuubiza okufa era bamwesunga okumuyira obululu. Bw'amala okumufuna Byabakama amulangirire wabaawo akabbye alope yakagaba eyo bwe bigaana nga tewali kukkaanya nga byabashayija amusiba akakiini kampi nnyo jesi ono Mafabi kuyigga kalulu ke bw'akafuna obulungi nga Simoni Byabakama amulangirira lumu nga Byakagaba avaayo ng'ali wamu ne Muhoozi nga bamukuuma. Bano abasigadde ffe bakyatusobedde. Omwami Munyagwa bwe tuteegendereza akalulu akamaze alina nno abantu era afeffetta ng'alina olusaniya lwe n'omuceere kwe guli munnange n'ebifi oyo awera kimu nentuukira bwenti netuula mu ntebe omugwira agira oti owetodde ewammwe nagwo si muzannyo. Bali abasigadde bali awo bwe batyo tebanoonya kalulu balabikayo lwa lumu oba transport nga yakyababuze naye ffe weetuli buli kimu tukiraba. Omanyi ffe tetugeya tetulina lugambo. Ye mwami Besigye mwatu yalabiseeko omanye emabega wali yawanika omukono mbunno ng'ayagala abeeko kyayogera omulamuzi yagaana mbu ye takola bw'atyo mbu bw'aba wakwogera alina kuwandiika oba kutuma looya yaba ayogerera. Omanye era emabega wali Besigye ono yatabukako n'agamba mbunno omulamuzi agulimu tamwagala yadde ava mu musango gwe omulamuzi yagaana paka olwaleero. Kakati mu wiiki eno Besigye yakomyewo nga kyansi agifunye ey'okweyogerera. Besigye yafukumuse Maama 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 yagambye omulamuzi nga tamutidde namu oli wa kibogwe nnyo ng'agamba mulamuzi anyumiza mwakoowa otyo tolina kyosobola naye kye yakimugambye mukyasaaga mmwe Besigye nga mukambwe byokola tobimanyi wafuna dda sayidi ogwange guveemu era byonna byokola biraga nti oli otyo tolina nnyo n'amakulu era sikwagala ate nno weetegeke. Ani eyeetegeka? Agamba mulamuzi yeetegeka akole ki? Nakulwapyayo dda mu kakiiko k'empisa akatwala abalamuzi saawa yonna bakuyita byonna abifukumuka omulamuzi atunula naye ng'atidde ankwekazaakaza kye twategedde era mu musango guno kyeky'omusirikale gwe baabasiba naye omusirikale yagambye nze bampaayiriza amannya ge basoma kituufu gambe naye ennamba y'amagye eyo gye bansomerako si ye ennamba yange eyange endala nnyo gye bagamba gye nsula situukanga nayo division gye bagamba mbu mwenkolera sigibeeranga namu boogerako siyensi mukyali naawe Besigye akyayomba naye abasomesa bakyekalakaasa baagaana okukola babanja misaala aba sciences bo basoma bulungi naye aba arts bajeemye okusomesa abasomesa bakeera bulungi ne banaaba bulungi ne bakuba ekikalu ne batuula ku lubalaza ne bazannya matatu ne ludde paka kiro bwe baabalemerako gavumenti yavaayo n'ebawa ennaku 7 mubadde ku mirimu era nga bagamba buli agaana bagenda kumugoba kutiisatiisa.com omusanvu gwaweddeko era bakyagaanye bakeera ku matatu tebaagala kumanya akati ekirifana ennyo ate abeesifo batandise ebibuuzo ebyakamalirizo jamu eno tebasomye yadde olunaku olumu kyokka aba private schools bo babadde basoma ate pepa y'emu gye bagenda okukola UNEB kyekoze Kyakukuba mulanga. Tubeegayiridde. Mwediime byammwe. Naye bambi tubasaba. Mujje mukuume ebibuuzo. Ezaffe weeziri. Tetulinga bali. Bambi mutuyambe. Tubeegayiridde. Sebo bakyagaanye. Oba ani abawaga? Leero nno bakambwe. Tebalina gwe batya. Minisita Janet Kataha Museveni. naye yayogerako nabo. Naye era baagaana. Sipiika Amongo Naalongo omweru. naye era yabayise. Era n'ayogera nabo. N'agamba abange Beegayiridde. mugende musomese. Akasente kajja. Bajeti eddako okusoma. Ezammwe mweziri. Munneesige bambi. Mugende musomese. Bagaayi beeremye. Bagamba it's okay. Bwe ziba nga weeziri. Zikwate ozituwe. Naye okutulimba. Simanyi mbu budget. Sigambe badongo. Tetuli badongo. Twagala ekintu eki. Bakiyita ssente. Tetwagala kumanya. Tetwagala kutunyonnyola. Twagala ekintu eki. Bakiyita ssente. Ebyo nabyo biri awo. Ffe tulirabira eno. Wiiki eno yennyini Yebaddemu olunaku olwa independence. Ameefuga gaffe. Emikolo emikulu. Gyabadde Kololo. Anti era obimanyi. Bulijjo ekibaawo. Ennyonyi za miigi Zeebonga waggulu. ne zeeyiringula. Obwengula bwonna. Ezo bwe zivaawo Bakomando ne bajja. ne bateeka bulooka Waleero ku lubuto. ne bazikuba judo. Oba bonna bukodyo. Kakati olwaleero Era lyabadde lutyo. jjajja mwami yatuuse Mu kamotoka ke kali. akendabirwamu Ng'akalimiриddemu. n'alambula ennyiriri. Nga bandi ekoona. Yatugambye nti nno Omwaka ogujja. mu gw'omukaaga awo Obugagga bujja. abulengera lwaki Buli awo mu maaso. buli mu kkoona awo. Obugagga bujja eno. Ate era yagambye Nti omwaka ogujja. amafuta gaffe Gagenda kuba ready. mbu gali mu ssente Ennyingi ate nnyo. kakati amabanja mulye Ssente zijja mangu. mugende mu bondi Mulambule ku motoka. temugenda okugula Omwaka ogujja. katwekomera awo. Tugende twebake.